Abamu kakogwe chivinda chitabia nzikirize zenja ulo mu Uganda, Inter-Religious Council of Uganda. Unakula edo basimi no kusibula Ssaabalabirizi we kanisa ya Uganda, Henry Orombi. Abuza ye na kuembalea kuhumula, ngomkolo gubade kuchitabia chabwe chikulu kusentinari road na Mirembe. Mufti Sheikh Shaban Ramadan Mubadje Mubakabo Musomedwa Sheikh Mukulu Wachika. Asimi Orombi okuhumula nga abuza ye umaka mulamba na sababa kulembeza balo kumigirako. Edabu watu na mwebaza no kuhimi ila wa muna ye, mchisira uyaweda kumbidanya na wakanyo kulembezewe. Though I would like to do the same, but it appears very difficult. Thanking you very much for giving him courage recently when he had problems with his followers. Orombi yebazizo abomukago okumukolera akabaga kano. Bwatu nasomoza abakulembeza abava mu ntebe nga bamaze okunyagula ebakulembera n'ategeeza nti agenze talina kya bye. I came to Namrembe and to Kampala in broad daylight. I cannot sneak away like I'm a thief and a robber. I have to also go in broad daylight. With all these cameras flashing around to say it is a work which was started and it is a work which is finished. My hands are clean and I owe nobody anything except love. Orombi, yalondebwa okubeera pulezidenti w'ekibiina kino mwaka gwa 2024 okutuuka mu gwa 2028 era nga bawumulidde ekibiina abadde akikulaakulanyiza nnyo ng'ayita mu kutandikawo projects ez'enjawulo. Congratulations, Your Grace. Ye Pastor Bugembe, amwebazizza olw'okwagaza abavubuka ekkanisa ya Uganda. Mwesera chechimune Ssaabalabirizi omulonda alinze okutuuzibwa mu ntebe mu butongole Stanley Ntagali, atuuse makago wa Ssaabalabirizi ennamirembe olunaku lwa leero ne bamukolera akabaga akamwaniriza. Ndi Agnes Bulega ne Joseph Setimba ku Lwabukedde TV ennamirembe.